Duhayo mugenzi Haji Ausi Luzinda ebadde makunalenge ntando okuli ekibya ng'ebadde kaabe bitibwa okuva mu Buyisiraamu abakulembeddwamu jjajja w'Obusiraamu omulangira Dr. Kassim Nakibinge Kakungulu Mbuga, Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Shabani Galabuzi ate nga ku ludda lwa Buganda babadde bakulembeddwamu omumyuka wa Katikkiro asooka Professor Dr. Twaha Kawaase Kigongo, Minister Mariam Mayanja Nkalubo n'abalala bangi. Jjajja w'Obusiraamu omulangira Dr. Kassim Nakibinge Kakungulu asinzidde wano n'agugumbula bannabyabufuzi abatalina mugongo nga balina langi ez'enjawulo okuli ey'emisana ssaako ey'ekiro. Muyimirira mu langi gye bakumanyiddemu. Osanga omuntu ng'agamba nti alimba n'abavuganya naye ate kirakukuta n'abali mu buyinza. N'ogala lwaki gwe tweyogerera ddala ky'oli. Bw'oba wasala eddiiri osala tewali musango. Naye baleetera abaana abato obuzibu ne babawaga, babakubye emiggo naye nga ye anoonya kyaggulo. Obunanfuusi obwo tebuli basiraamu bokka, buli mu bannayuganda, tweggyemu obunanfuusi. Yogera ky'okkiririzaamu era eyimirira ku ky'okkiririzaamu, tewali buzibu. Akwagala akwagalira okwo n'akukyawa akukyayira okwo, tewali buzibu. Naye ekyo ekirala era abantu obutaba beesimbu. Onoonya kyaggulo ate n'otandika okulwanyisa abantu etali ezitaliyo. Ekyano yogera kirala. Ono yeekukudde enkwe eziri mu bantu zaagamba nti mbi nnyo. Osaana okumanya aba Mungu yabakola abatutaasa. Tine bwasanga embuzi za mulirwanaawe nga ziri omudde ayinza okunyiiga. Tiina ono zirira wasava. Nunga era gwe tugenda okulya. Kakati ekikutawanya n'embuzi ya mulirwana kiki? Naye abantu baffe ensaala zino tuziggyemu tumanye nti Allah yagaba. Super Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Shabani Galabuzi akunze abantu okuwandiisa emmaali yaabwe era n'okulaama nga bakyali balamu kubanga kikulu nnyo kijjawo enkaayana. Myaka asanvu, myaka kinaana n'oleka ebizibu. Muyina ekirala kye mutera okwekwasa ekyennyini ate nga kibi. Obeera mu nsi emyaka kinaana, myaka asanvu n'oganza wempanga abaana be balironda. Ali kuzadde abaana 22 oba tuyina kuwula byemu balala batya abaana bundi balaba mu ojja kufuna obuzibu ng'abasinga obungi bononefu tosubya ne balalonda atali mwana mukudaawo baba munyi wa mwenge bajja kuwulirawo lwaki ogenti aba kwe mutwagala. Omumyuka wa Katikkiro asooka Professor Dr. Twaha Kawaase Kigongo akunze bamulekwa obutafiisa linnya lya kitaabwe kubanga abadde ayagala nnyo eddiini ye ssaako Obuganda. Kikiwa nti wali owasiriza mwannyoko eyeddira empindi ne waliwo ekiggaana okumuwasa kiri kintu kimu kyokka obuwangwa naki n'ennono. Mutambulira awo ebyokulya biyitirivu obungi gye biri temulyanga ku mpindi. Temuwasanga ku ki? Kuwempindi. Eyali nteekateeka ya Katonda kukuuma butonde bwa nsi buno enkuba eno. Haji Abbas Luzinda omusika w'omugenzi yeeyame okugatta banne basobole okugenda maaso. Oluggya lwa jjajjange n'abazzukulu bange n'okulaba nti tubeera bumu ne bazzukulu bange okugenda mu maaso. Bw'oba ofunye okugezesebwa weekube mu mutima okimanye nti oli muntu osabe Allah wajja kuwa eky'okuddamu oba eky'okuvuunuka.